Because we should do it in a Yesterday we received documents from police, Wandegeya police, informing us that they are going to interview Chileo together with, of course, we are so surprised that the interviews have come late. We expected that when they are charged with offences and then brought to court, that the investigations would have been complete. We do not know why they want to interview them today, but we shall find out and we shall inform you accordingly. Thank you. Yes, on the this year, the police got an order from court to interview Eddie Mutwe and Chileo Kivumbi on issues we are yet to appreciate. So we are proceeding to Zira now for that exercise this morning. We shall brief the country on what the police, actually joint forces of security, one from clients and members of the NLP. Olunaku ebbaluwa eraga nti bagenda Luzira upper prison nga kkooti yabawadde ekiragiro nti bagende basobole okuinterviewinga oba okuwa ebibuuzo Eddie Mutwe ne Chileo Kivumbi mu upper prison e Luzira gye bali. So naffe ekibiina ne kituwa obuvunaanyizibwa obw'okugendayo tubeerewo ng'abaana baffe abo babuuzibwa ebibuuzo eby'enjawulo. Of course tewali kubuusabuusa nti ebbaluwa eyo baagifunye nga tetuliiwo mu kkooti naye ng'ate era kibakakata kuba nti tubeerayo. Kati baatusavinze mu mbeera eyo kyabuwaze okutugamba tugendeyo naye nga baagifunye mu kkooti nga tetuliiwo. Ekintu kye tulaba nga kiri unfair. Tujja kukkirizibwa okuyingira kubanga poliisi yennyini amateeka gaagikase tusavinga ebbaluwa tulina okubeerawo nga balina ebibuuzo bye babuuza bakiranti bafaawo. Poliisi yagenda mu kkooti n'egisaba olukusa ng'amateeka bwe galagira okubaako interviews zejja ku basibe Chileo Kivumbi ne Eddie Mutwe nga bali mu kkomera. Mu mateeka tebasobola kwogera nabo batewaliwo bannamateeka. Obukulembeze bw'ekibiina Secretary General n'abalala ekiragiro ekyo mu kkowa eryo obukulembeze bw'ekibiina ne butuwa obuvunaanyizibwa bunnambiro ogenda mu kkomera twetegereza ensonga ezo kubanga tulabye nti ziri wakati wa joint forces tugere ensonga gye baliko ekwata ku ki era tusobole okuba nti nno nga bannamateeka tugayidinga abasibe ku kye balina okukola kye batalina kukola. Tujja kubuulira eggwanga ensonga eno gye baliko batumaze okuva e Luzira. That police wanted to interview them today. So we came here to sit with the prisoners together with the police to see whether they can proceed in that interview. When we reached here, we found that the police had not gone through the procedures they ought to have gone through. The prisoners did not have some of the documents they were supposed to have. We expected that at least the simplest, they would have actually given the prisoners at least some court order to enable them to proceed with the interview, but that did not happen. We proceeded to interview them and we shall be applying for bail.
maybe next week, so that we can get their treatment and so that they can get the liberty. Thank you. What's their condition? At the moment, Eddie Mutwe is totally not well. He says that he has not gotten any medical attention from prison. He showed us one of his hands, the right hand, which was hit badly, and you could even feel the bone and the crack of the bone on his hands. We believe that the prison has not done enough to assist him. What he's getting is basically Panadol, which really cannot help him. So we believe this is an opportune moment that he should be given his liberty and get medical attention in a better place, because the place is in right now. He's not getting the medical attention he deserves. Also, yes, in a group, together my voice. Yeah, yes. Yes, yesterday, on the 3rd of September this year, we received a communication from a one Sarah Kaitaki and Kutos Rajab from the CID headquarters. And this morning, myself, Elotu Jonathan Counsel and Counsel Michael Chintu proceeded to answer to the request from police to come to Luzira prisons with a view to having Eddie Mutwe and Achileo Chivumbi interviewed. For sure, we did not know what the interview or investigation was about. But when we got here, the one Sarah Kaitaki told us that she was on duty to interview and record statements following their appearance, their last appearance in Kawempe Chief Magistrate's Court, where they had been charged for unlawful drilling. So the matter was about the charges of unlawful drilling. The challenge we got is upon Sarah Kaitaki introducing herself. The suspects were surprised that a person who had introduced herself before as a PO had now become a Sarah Kaitaki. That is where the issue began. You are very clear that actually these people came here without any order of court to take statements from them, which was illegal. You cannot come as police to prison to take down a statement without any orders of court. So upon the prisoners refusing to oblige, the police now went to the Chief Magistrate's Court in Kanyanya and got that order which was served upon us. You remember that these persons took plea on the 14th of August in this matter at Kanyanya. On the 1st of September, that is when the said Sarah and Kutos Rajab visited them in prison with a view to extracting information about that matter. So the implication is they charged people took plea without having taken any statements from them pertaining to the matter before court. So there was no investigation in the matter before court, before the people were charged, even before they took plea. So those are all procedural issues that we intend to raise. They have confirmed to us that the investigation, which has not taken place today, is pursuant to the matter which is already before court, and they sought to interrogate these persons. When tasked to put the order on table, they had none. So we could not proceed. It was wrong for us to proceed with the process of investigation without a court order. So the police even now was not ready at law. Because if someone is in prison, you do not just come to them. You come by way of the court order. We were notified that there is such an order from court. We reached here, they do not have any court order at hand.
So our agreement is that until there is such an order before the suspects, not even to us the lawyers, because it's their matter, we are not proceeding with any interrogation and investigation in this matter. We are not following them. They are trying to correct a wrong, and we shall not follow suit. Precisely. Uganda, omukyala Sarah Kaitaki baganye tuwa ID zaabwe baweereza ekiwandiiko ew'omukulu ali ku desike yaffe y'amateeka ey'NUP n'atulonda nga balooya nze ne munnaffe Kintu Mike tujje tulabe ensonga poliisi zeyagaza abasibe yakireewo Kivumbi ne Eddie Ssebuufu. Tugenza okutuuka wano nga bakatutema nti nno ensonga ezibaleese bekola statement nga bazijja ku Eddie Ssebuufu n'akireewo Kivumbi, statement bazeyambise mu musango ogwa dduyiro gwe babatwalako mu kkooti ennaku z'omwezi 14 era ne puli ne bagiteekinga. Poliisi kyetulaze tibagenda obatwala mu kkooti nga tebalina na fayiro. Lwekikola fayiro ziba statement zaki za poliisi. Kati tebalina statements ze baali bajje ku bantu bano tetumanyi engeri gye beesangamu mu kkooti nabo. Kati bagezaako kufuna statement nga twamala dda ogenda mu kkooti n'omuntu yamala dda okumubuuza omusango oba agumanyi oba nedda. Ekyo kikyamu mu mateeka. N'ekisinza obukyamu be basibe Eddie Mutwe n'akireewo Kivumbi otugamba nti naye ate ono yeyanjula nga Sarah Kaitaki yali wano nga ye Opio Nancy ne bagamba kakati ate akyusa atya kakati waliwo ekitali kituufu. Naffe tulabidde nti waliwo ekitali kituufu era ne tubabuuza nti mwajja nga Opio Nancy oba nedda. Ne tugamba ogenda mu maaso okumanya nti gwe Opio Nancy twetaaga ID yo era twetaaga ne order ya kooti ekukkiriza okubeera wano. ID tebazitulaga nga tebakambwe nnyo bakambwe netubagamba ffe tuli bapulida tetwazza musango wa bapulida. Ekyobukambwe si kyekirina okukola mutuwe ID zammwe ne order ya kooti tubakakasa tebabadde na kiragiro kya kooti ku mmeeza okusobola kugenda mu maaso ne exercise eno ng'amateeka bwe galagira, naye nga batukakasizza kibaliko okufuna statement n'okunoonya obujulizi bubayambe mu musango gwe batwala edda mu kkooti ennaku z'omwezi 14 ogwa dduyiro. Era n'abasibe batukakasizza ensonga ze baali bababuuzaako nga tebalina court order ne babagamba ekisooka tebagenda genda mu maaso nga balooya baabwe tebaliiyo. So olwaleero tubadde wano tewali kigenze mu maaso, abasibe nga bwe kiri mu ddembe lyabwe baganye ogenda mu maaso n'ensonga zonna kifuula nnenge ng'era tetubawadde kubuulirirwa. Tetulowooza nti poliisi yandibadde yeebeereramu neetakola buli kintu kifuula nnenge. Kati linnyo kanso n'ekirala bali bameka ani naani amanyazi in particular n'ekirala oyongera emphasizing ensonga eyo kubanga abantu basooka kukola statement. Yes. Ne baleetebwa ng'ali ku poliisi n'akola statement n'alyoka aleetebwa mu kooti kati tubuulire. Batubuulidde nti bwe baasemba okukoona ku nsonga eziringa eza dduyiro n'ebyambalo bwe baakwatibwa era tubakakasa era ensonga yandizibabuulidde nti bwe baabakwata waliwo search statement mu Gwokubiri ng'eraga nti bagenda kukebera ku byambalo era bagenda maka gaabwe era akireewo Kivumbi atugambye nti tabalina t-shirt eriko NUP gye baleka mu nnyumba ye oba eriko President Kyagulanyi nti buli kantu akamyufu n'akaliko ekibiina era search statement nga bwe yali eyogera era yali amanyi bamutwala muvunaana ku nsonga ezo. Tamanyi bwe yasibira Masaka nga bavunaana sweta na busimu n'ebyannamawulire. Kati kikulaga nti guno omusango bagezaako kunoonyerezaako bwe baali bagenderera luli ne bakizuula nti tiwaliwo tteeka bayinza kutambuliramu kyekyo wakiba batwale Masaka. Ate babadde Masaka bwe twasabye beeyimirirwe
ate ne bajjukira okuzuukusa ogw'e Kampala naye nga ate ogwa Kampala gwazuukusa nagwo ki fayiro teriiyo. Lwaki teriiyo? Tosobola kugulawo fayiro ku muntu nga takoze statement oba waakiri nga tazze mu maaso ge n'agaana bugaanyi kukola statement n'olaga nti ki investigation etandise. Kubanga singa baali bagaanye bugaanyi then twali kyandibadde kibaleeta wano. Kitegeeza tulina fayiro okutali statement z'abasibe. Tulina fayiro eri mu kkooti nga bateekako omusango okutali statement ya musibe. Ekyo tutandise okubiraba ebyewuunyisa ku mulembe gwa poliisi eno. Twesobola okutwala omuntu mu poliisi ekisooka mu kkooti bulijjo twewuunya nga batugamba nti tukyanoonyereza naye waakiri nga waliwo ka statement okuva ku musibe. Kati baagala kukola bintu kifuula nnenge nti bakole statement ezandikoleddwa ziri. Kagendere tugende okudda nga 8 mu kkooti e Kanyanya nga statement bazirina ku fayiro. Tubatebuse okugenda bayamba mu kavuyo kaabwe. Tubasabye order ya kkooti. Ba order ya kkooti yantubuulidde nti ne kkooti oba nkyamu kuba ne kkooti eba nkyamu okugamba poliisi ekkirizibwa okujja okunoonyereza oluvannyuma ng'emaze okukola ki. So mu ngeri yonna ne kkooti bw'eba ebawadde order eyongera kunyweza nsonga nti tubawadde order ogenda okubuuliriza nga temwajja dda mu kkooti. Ate ne bwati balina order era kikyamu okuba nti bajja okujja obujulizi wasibe bye baasibira edda ku musango obanoonyerezaako oluvannyuma. Amanya yenze ekintu Michael of course omu ku bannamateeka ba struggle wa national olwaleero twazze wano nga poliisi yasavinze ekibiina kyaffe ebbaluwa ne bannamateeka abafe ab'enjawulo eziraga nti bafunye ekiragiro kya kkooti ekibalagira okujja eruzira bajje statements ku Eddie Mutwe amanyiddwa amanya g'amatuufu ye Ssebuko Edward naye amanyiddwa nga Eddie Mutwe ne Akirewo Kivumbi. Ababadde bagoberera ensonga zaabwe baganda baffe bano baggyibwa e Masaka babegako ate ne baleetebwa wano e Kampala ku kkooti y'e Kawengo etuula e Kanyanya nti balina emisango emirala egy'okwoza. Baganda bange bano bagibanyumudde naye embeera gye balimu bwe tubatuuseeko mu ndeeyo ekyamazima Katonda ayambe ensi yaffe. Eddie Mutwe tali bulungi okusingira ddala. Eddie Mutwe annyonnyola nti okuviira ddala we yakwatibwa nga bava emikono tafunanga bujjanjabi. Amaziga gaakaaba mangi akolaga nti okuviira ddala we yatwalibwa mu kkooti y'e Masaka yagezaako okuwanika omukono n'alaga omulamuzi nti nfa mu nnyambe esooke ngende mu ddwaliro waakiri baddemu bansibe naye n'omulamuzi teyawuliriza. Era okuva olwo Eddie Mutwe tatwalibwangako mu kkomera. Eddie Mutwe atunnyonnyodde n'atugamba nti kubanga yonna gy'amaze kukomera ne wano mu Upper Prison emuzira waali taweebwangako bujjanjabi wadde n'akatono. Era amazima tutunuulidde Eddie Mutwe ng'omukono ayogera gukankana atambulira ku muggo. Ayina stretcher atambulira ku muggo ayogera omukono gukankana ayogera akankana ayagala kugwa atambula ayagala kugwa. So tali bulungi naye baganye okumuwa bbeeyi. Bodda kwa Akirewo Kivumbi tali bulungi olususu lwonna lugenze lwonooneka ate naye tayogera bulungi memory ye egende fa tetumanyi bye baamukola. So tasobola na kwogera bingi kunyonyola bingi yembeera gye balimu. So bannayuganda yonna gye muli musabire baganda baffe bano nga naffe bannamateeka abo bwe twongeramu amaanyi okulaba nga tusaba kkooti ebakkiriza okweyimirira bafulume kkooti. Luli nga bwe mwakiraba embeera yaliwo twasaba bbeere Masaka ennaku z'omwezi 14. Omulamuzi n'agamba nti engeri oludda oluwaabi gye lugambye nti luweetegefu okugenda mu maaso n'omusango ogwo mu Nnambiro n'atabata akakulizo kokka naye ebirala byonna babitukkiriza. Naye batubuuliddeko abasibe bennyini nti bo bagenda baali mu kkooti ne mu kkomera wansi nga bakitegedde nti bagenda kuddamu babakwate ne bwe baba baweereddwa bbeeyi kkooti. Ekyo bakiremeddeko era Eddie alina sayini gy'atukoledde nti olwedde ne mu kkooti yali akomyuniketinga ekintu ekyo nti yali akola ki kyakimanyi era tekyabeewuunyisa bo okuddamu bakwata.
kati ekigendererwa kyali nti ne babawa bail baddemu bakole ki babasigaze. Kitulaze nti okubakwata obbaleeta eno ababiri boze basinga okubaamu neki n'obwetaavu ekyo waki babaleeta nga tebalina fayiro ne babaleeta koolwo obudde bwe babagirako e Masaka tugenda okutuuka mu kkooti y'eno ng'obudde buzibye. Mu mbeera eyo kyali tekisoboka kusaba na kufuna kweyimirirwa. Kwe kusalawo bajja kufuna ababayimirira ennaku z'omwezi 8 mu mwezi ogw'omwenda. Tuli beeteefuteefu mu bintu bibiri. Ekisooka nga 8 tugenda kusaba bano beeyimirirwe kakalu ka kkooti ento Kanyanya, era empapula zonna zitegekeddwa. Era mu ngeri y'emu empapula z'okuddamu okusaba okweyimirirwa kwabwe e Masaka ziri redde, era ebimu ebibadde bibulamu tuva bifuna wasiba olwaleero. Tubakakasa nti ku Mande tugenda kukola ebintu bibiri. Tugenda kusaba bbeeri y'e Kanyanya orale n'empapula za bbeeri y'e Masaka olw'okuba nti bayiseewo kati wiiki ezisukka mu 2 nga kkooti bwe yali eragidde nti wiiki eddako ejja tuwuliriza kapakulizaako olw'okuba nti balina bakwetegeka ku Mande, era tugenda okuva wano mu kkooti nabo ng'empapula zaabwe bamaze ozisayininga ezibasabire okweyimirirwa wa e Masaka. So y'enteekateeka ey'okweyimirira gye tutegese, naye nga babagambye nti obumu obujulizi bwebo obw'embeera gye bakola ki gye balimu. Emyezi giyiseewo emeka, nze ng'eyalabako Edi Mutwe buli nga azze mu kkooti nga yakajja era akyajugumira. Mwenna yenna agenda omulaba ali incoherent ne mu byayogera, nti waba ayogera olaba omuntu ali incoherent, ekyo ekitono kye tumanyiiko kitegeeza waliwo ekizibu ku naavuze. Ate ekintu ekyokubiri ayina psychological problem kiri very apparent. Bannange bagenda babuulira akireewo okuba etutuddeyo naye buli dakiika 5 asituka, dakiika 10 asituka, alina pressure ne sukaali, ate ng'egye bamutulugunyaamu yeeyongera. Ate mu kukomera tewali bujjanjabi bwabyo byonna, tewali psychiatrist ayinza kukola ku Edi Mutwe ne bw'oyagala otya mu mbeera eyo, kuba kati ebimwetoolodde nabo balinga bannamagye, ate kati baabo bambala na bibomboola. Ate ekizibu kye ekisinga kivaawo kuyamutuusaako ne bisijjamu twabibabuuza. Akireewo ye obulwadde bwe yabulina nga tanaana kuyingira kukomera, bweyongedde bweyongezi. Ekyo lwaki ebimu bye tugenda okuteeka mu bbeeyi y'embeera eyo tubasanzeemu, lwakuba ekizibu era kye twafuna nti twandibadde tulina lipooti y'ekkomera naye ekkomera lyagaana kumuwa obujjanjabi nga bababuulidde ali ku Panado, bali ku pain killers, y'embeera eri kwasibe. Okay? Yenga bo babatumidde. Batumidde agambye mubabongeko.